w'ennimi okuli oluzungu, olujaruwo, olunyakitara n'oluteeso. Mu byafaayo ye yasooka okwanjula essomero olulimi Oluganda mu ssettendekero wa Makerere. Profesa Olusimbi Enzaalo ye Nakaseke mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Bulemeezi yazaalibwa mu mwaka gwa 1935. Yakukuka mu busomesa mu yunivasite y'e Kyambogo mu mwaka gwa 1958. Yeeyongerayo mu Leicester University e Bungereza gye yakukukira mu kusomesa olulimi oluzungu, wuyo mu University of California. Mu mwaka gwa 1975 yeegatta ku Makerere University n'atandika okusomesa ennimi. Mu 1976 yafuna okusoomoozebwa olw'okubanga olulimi oluzaaliranwa lwali lusuuliddwa mu guluka mwezi ezaali zisomesebwa olw'okwe kutandika kw'essomo lino. Mu 1992 Walusimbi yagonnomerwako ekitiibwa ekya profesa w'ennimi mu Makerere University. University yaffe e Makerere ebaali mpeesa eryoka. Profesa Walusimbi. Ekyo nakyo nkibaza Mukama. Oweekitiibwa Walusimbi mukisa mu lukiiko lwa Buganda wabula ng'abadde amaze ebbanga nga takiikoola obukosefu. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga awuubyeko olubu lw'ekigere mu maka g'oweekitiibwa Livingstone Walusimbi ewampewo muwakiso okumulambulako olw'okumala ebbanga nga munafunafu. Katikkiro amwebazizza olw'ettoffaali lyateeka ku Buganda nga y'omu ku batandika ekibiina ky'enkoba za mbogo mu ttendekero ly'e Makerere. Ye yali omuyima waabyo. Era ye yalungamya abavubuka bangi n'okuba wa amaanyi mu biseera ebyo. Ate kukubanga profesa yali musajja muvumu okuwagira abavubuka batandika ebibiina bino mu mbeera eyali enzibu, ate abavubuka abo ne babeera nga bafaanana okukoleeza omuliro mu Buganda. Profesa Walusimbi asibiridde abantu ba Ssaabasajja entanda okukuuma ennono kubanga esibuka ku lulimi Luganda. Luganda lugagga nnyo era lugagga ate si lugagga luka neera lwe lulimi olwangu okuyiga n'okukozesa. Kyokyange nsaba mikwano gyange mwenna bano mukole kyonna ekisoboka okulaba nti abaana baffe baagala obugano olulimi Oluganda n'abakulu nti nabo balwagala. Olwekyo okutabiikiriza Oluganda n'Olungereza si kya magezi ekyo.